Ebigambo eby'omukulu Right Honorable Jacob Oulanya omugenzi essaawa zino ebigambo bye ebyasembyeyo byo byalagidde ddala nti omukulu yabadde agenda era ng'ebigambo bino yabigambye si muntu mulala wabula deputy we amanyiddwa nga Anita Among era mu mbeera eyo ffenna tumanyi nti omukyalo ono ayina ekimuli kye yavaayo n'abanga awa sipiika nga ekirabo naye ng'ate mwattu abamu olunaku olw'eggulo baatambuzi zanyo ekifaananyi ekyo eky'ekimuli nga kuliko obugambo obugenderako nga ebimu ku bigambo ebyabadde bigendera ku kimuli ekyo kye yali awa sipiika oba kye yali awa mukulu we mu ntebe ey'obwa sipiika omukyala oyo amanyiddwa nga Anita Among ekimuli ekyo bagamba nti mwattu ekimuli kya bbeeyi naye ate oyinza obutawangaala oyinza ofuna ekimuli ekyo nga kya bbeeyi naye ate nga kye kigenda okuzikiriza okitegeera ekintu ekyo so bintu bingi byayogeddwa olunaku olw'eggulo naddala ku nfa ya sipiika n'abantu bangi be bataddemu abali related ku nsonga eyo naye ng'ate ye sipiika ebigambo bye ebyasembyeyo okusinziira ku mukutu ogwa paliamenti byebigambo ebigamba nti I miss putting on my bow tie. Ti omukulu ono asubwa oteekako katayi ke akakatono. N'agamba nti I miss putting on my suit. Owulira nti omukulu asubwa n'okuteekako suuti ye. Owulira ebigambo ebyo. And I miss going through the rules of procedure. Ti era asubwa okubaako engeri gy'ateekateekamu amateeka naddala nga bali wali mu paliamenti ey'eggwanga erya Uganda. Ebigambo bino yabigambye Anita Among omukulu ono Right Honorable Jacob Oulanya nga tannatuva ku maaso byebyebimu ku bigambo bye yamugambye ekyaleetedde amawulire gasaculate nze mwagala bye. Omukyala ono Anita Among ng'akuba obanga akaabira ddala yavuddemu omwasi ng'akaabira ddala okulaga nti mwattu ebigambo ebyo bye byali bisembayo ku sipiika Jacob Oulanya naye ffe tuba tukuwa updates ziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naye nga ffe sipiika tumugamba nti awummule mirembe ngenda kuba nkomawo kuweeko story ku nsonga z'okuba nti balonda sipiika omulala agenda okuba nga amuddirira.